Olwaleero ennaku z'omwezi lima 13 omwezi gwa luberebere omwaka 2013. Bwe buti obwali mu 12 ennyonyi ya Kenya ekika kya Airbus A310 n'egwa era abantu 169 waabo 179 abali ku nnyonyi eno ne bakkirira ekaganga. Ennyonyi eno yasaanawo bwe yali mu bwengula wakati mu liyanja erya Atlantic Ocean. Ennyonyi eno okubeera mu bwengula yali yaakava ku kisaawe ekimu mu ggwanga lya Ivory Coast. A310 yava e Nairobi mu Kenya nga yalina kuyimirirako mu Lagos e Nigeria, wabula olw'embeera y'obudde eyali embi n'etagisobozesa kugwa ku kisaawe ekyo. Oluvannyuma lw'okulindirira essaawa 3 mu bwengula yasalawo ne yeeyongerayo era n'egwa mu kisaawe ekimu mu Ivory Coast.